Abazungu bakoze factory ekola abantu. Amanya Dr. Bulamu omusawo w'amakaago. Enkola eno bagiyita EctoLife era nga ekoleddwa okuyamba abantu abagumba omuli n'abo be balongoosaamu Nnabana zaabwe. Era ng'enkola eno omwana akulira bweru. Akulira bweru ng'ogenda ne bakuggyako DNA yo oba enkwaso zo oba amajigo ne bagagatta n'agapatanawo ne bakuza omwana oyo ne bamukuwa ng'emyezi 9 giyiseewo. Nnabana eyo eri artificial ekolera ddala nga Nnabana ey'omukyala era n'embeera ebeerayo y'embeera yennyini ebeera ey'omukyala abeera ali olubuto era nga bw'obanga ozadde omwana ono obanga bamukuzaalidde nga bamukukuliza omwana ono abeera 100 ku 100 era ne baba bamukuwa bakola DNA. Eno factory nnene nga erimu laboratories 75 nga buli laboratory esobola okukola ku Nnabana 400 oba ebisaawe ebyo omwana waakulira era nga omwaka okugenda okuggwako baba basobodde okufulumya oba okukuza abaana abali mu 3,000. Embeera eno abaana gye bakuliramu yo tebaamu biwuka, tebaamu bulwadde nti oba omwana afunye infection ofunye obulwadde ng'olina olubuto atemera ddagala ate zino mpiso. Nedda ssebo, omwana abeera free nga taliiko buzibu bonna. Factory eno erimu ebyuma eby'enjawulo era ng'ebyuma biba bimontalinga omwana wo essaawa 24, enkuba y'omutima, omwana enkula ye ey'omubiri bw'abanga oluusi amagumba gakuze bubi, any genetic factor bagyeliminatinga mu kaseera ako nga omwana tannaba kukola ki kukulira ddala kuba baba bamulaba n'egundi eyo eba ya glass. Ndowooza naawe nga bw'olaba ku sikulini yawo Nnabana ebeera ya glass. Maama w'omwana oba bazadde b'omwana babawa application ku ssimu oba babawa ssimu nga eriko application kwe basobola okumonitalingira omwana waabwe. Kitegeeza nti buli kimu ekigenda mu maaso ku mwana wo oba osobola okukiraba. Essimu eyo ebeerako buli kimu nga omwana osobola okulaba movements ze, osobola okulaba byanyumirwa nga baakikola ng'osobola n'okulaba byalaba n'onyumirwa byanyumirwa. Ekyokubiri, Nnabana eno eri artificial bagikola ne bagiteekamu obuwuliriza obuuma oba music kubanga kigambibwa nti omwana bw'abeera mu lubuto aba asobola okuwulira ebigambo ebimu n'abitegeera n'okuwuliriza ku music. So bamuteeramu obuzindaalo n'aba ng'awuliriza ka music awo nga eno bw'akula n'atabeera stressed. N'ekirala maama w'omwana oba bazadde b'omwana babawa essimu eyo nga application eyo ng'erimu playlist oba osobola okulonda oluyimba lwonna oba ennyimba zonna omwana wo z'oyagala awulirize n'ebigambo by'oyagala akule ng'awuliriza. Kale watuukira okuzaalibwa aba ategeeredde ddala nti ensi yo nnungi ejjudde amata n'omubisi gw'enjuki. Ekirala abaana bano babeera ne kye tuyita artificial umbilical cord era artificial umbilical cord eno egenda nekwatagana ne bioreactors era nga zino ze tanka eziyamba okusengejja ebikyafu ebiva mu mwana bepo n'okumuwa ebirungo ebiriisa n'engeri zonna omwana nga bw'abeera mu lubuto era nga tanka esooka yemuwa ebyokulya, yemuwa hormones, yereeta hormones okuzibalansinga obulungi na buli kimu era yereeta n'amazzi ago omwana mwakulira oba ge twandiise amniotic fluid. Then tank ey'okubiri bioreactor yeyambako okufulumya wastes n'ezisengejja okuva mu mwana omwana n'atasobola kubeera ng'ate ali mu bikyafu oba nga bwe tumanyi nti omwana bw'abeera mu lubuto tafuuyisa takola kintu kyonna. So byonna biyita mu luseke oba kye twandiise umbilical cord mu lulero olwo. So kati eno tanka ey'okubiri ekola okufulumya ebikyafu ebyo naye ng'era omwo mu tanka ey'okubiri mulimu biochemical
chemical enzymes eziyamba okurecyclinga ebikyafu ebyo ne biddayo ne bifuuka ebirungi n'ebipowalinga mu tanki eri egaba ebirungo ne hormones omwana n'asobola okubeera nga akola ki akula oba nga taggweebwako byakulya. Factory eno ezimbiddwa ng'erina backup system kitegeeza nti amasannyalaze nno gaba gavuddeko togamba nti akaana kange kajja kufa, era nga system eri ku solar system. Backup system y'amasannyalaze ekozesa solar ne wind energy. Ndowooza mmanyi ebyuma ebyo ebyetooloola nga bikola amasannyalaze okusinziira ku mbuyaga bibanga bifaani ababimanyi bwe bimanyi wind electricity. Then ekirala kyolina okumanya wano nti omwana wo osobola n'omukyusakyusaamu. Oyinza okuba nga ewammwe muli basezi ewammwe muli babbi ewammwe kakati bw'obanga toyagala mwana waasikire kirungo ekyo oba kijiini ekyo eky'obubbi obagamba ne bamukyusakyusaamu. Muyinza okuba nga ewammwe muli bampi ewammwe oba mulina emize egy'enjawulo oba mulina endwadde eza famire tugeze nga pressure oba sukaali. Omwana oyo bamukwatamu genetically bamukwatamu ne bamuengineeringa ne bamuteekamu traits z'oba oyagala. Bw'oba oyagala azaalibwe nga muwanvu oba muwanvuya, oba oyagala bamuzaale nga amaaso ga brown nga agammwe nga maddugavu bakikola. Bw'oba oyagala mba mwagala azaalibwe nga mugezi nnyo okusinga ku mmwe nga ali highly intellectual nakyo bakikola okuggyamu endwadde ez'ensikirano sickle cell ebintu nga pressure sukaali ebintu ng'ebyo ebitambulira mu family babikugiramu mu mwana wo ne bakuwa omwana wo nga alabika bulungi. Bw'oba oyagala skin tone oba endabika y'olususulo okukyuka, bw'oba oyagala abe n'ekifuba kinene oba ayagala mutono muno bu portable bu campus figure oba ku TV oba babukolera. Bw'oba oyagala amafene bamukukolera ebintu ebifaanana bwe bityo. So omwana we bamukuwanga ali mu shape oba mu nfaanana gy'omwagaliramu ddala. Ekirala abantu bano kye bakola bw'oba toyagala kubeera nga buli kaseera weewuba ku factory eno ekola abaana, bakuwa omwana wo era ne bamukuweera mu byuma ebimusobozesa okubeera nga asobola okubeera ewaka era nga bw'olabaawo n'omulabira ewaka. So kitegeeza osobola n'okuzaala abaana abasukka mu omu omulundi gumu oba n'okola family planning. Kiseera ekituuka ekyofuna omwana ng'ogenda bakolerayo omu nga bamukuwa ng'omukuumira ewaka awo mubeera mulabako n'abagenyi. Gw'osalawo omuteeka oba mu ddiiro oba mu kisenge oba mu sitowa naye nga ali awo akula mulaba. So omwana abawo era teweerabira nti nabagambye nti ne bwe muba mumutwala bakola DNA ne bakakasa nti ddala omwana wammwe okitegeera. So bino ebyokulumwa nga muzaala ebyo mubyerabire. Simanyi tuli bagumba tetugenda kufuna ku mwana. Ebyokulinda oadaputinga omwana olinde gwe baasudde ogende omusabe poliisi ebyo tebikyaliwo. Gwe just genda bugenzi osasula akasente bakukolera omwana bamukulize bamukuwe kyekyo. Naye bw'alikula aligenda ne bakola ki ne bamukolera munnenga naye bwe baamukola. Bwe bityo bwe biba ensi awo weetuuse. Teri kuddamu kulumwa bisa, teri kuddamu kukola zikukulongooza cesarean sections, simanyi olubuto olunuma, complications, early pregnancy, simanyi biki, premature delivery. Ebyo tebikyaliyo bannange. Kaakati ugenda bugenzi ng'osasula nga bakuliza omwana wo. Gene zibalondamu ziri zennyini enkambwe eziri strong. Ne baba balonda ensigo eri ey'amaanyi so that tosobola kufuna
mwana nga luyongoyongo bakebera ne bakebera bwoba oli mu kajiini ak'obunafu ne bakajjamu mu mwana bwoba olinamu kajiini ak'obukodo ne bakajjamu bwoba olinamu kajiini ak'obufere ne bakajjamu bwoba muli babbi ne bakijjamu ebintu bwe bityo. So bannange temwerabira nti muyina okufuna abaana. Kale okunoonyereza kuno oba project eno yakulirwamu omwami gwe bayita Al-Ghaili era nga agoberera research ezakolebwa ddala okuviira ddala mu myaka egya 1950. So abazungu baludde nga banoonyereza ku kyokwekolera abaana nga bakooye bino ebintu by'okuba nga omuntu azunga n'olubuto buli omu n'ategeera nti ebintu byagira. So naawe oba nga tobyagala ebyo genda bugenzi osasula akasente bakolera omwana gw'oyagala. Oba oyagala muwanvu nga mamuli bakimpi Juni kiriya, oba oyagala mumpi kiriya, oba oyagala mafene, oba oyagala muzungu, oba oyagala muddugavu, byonna babijjamu. Byonna babikyusakyusa omwana wo ne bamukuwa ng'olinga mu butuufu bw'omwagala abeere olwo oba tofuuse Katonda bannaye. Ate kaakati awo mukyagamba ki? Tekinologi awo watutuusizza. Katusabe Mukama aleme okunyiiga olw'ekyo. Tumwegayirire kubanga munnaye ensi weetuuse batandise omwegezaamu. Kale mwebale nnyo kulaba, tuweerere okusubscribinga. Dr. Bulamu omusawo w'amakaago nja kudda ne vidiyo endala. Mwebale nnyo.